Mbalamusiza mwenna abatulaba ku mukutu gwaffe guno gwa MC Uncle Bean. Kyemukola kyamaanyi nnyo, kyemukola kya ddala. Mwebale ku subscribinga, mwebale ku likinga. Mwebale na kutuusa obubaka eri abo ababwetaaga. Ayi Ssaabasajja gusinze, tukuumye bubi olw'omutaka w'ekika ky'endiga, olw'okuviibwako omutaka w'ekika ky'endiga, abatamanya ngamba abamulumbye. Gusinze gusingidde ddala. Erinnya lyange yenze Kawooya. Ndi mutabani wa Kakumba. Nva mu nnyumba ya Kakumba. Nva mu luggya lwa Erifazi Kibirige. Nva mu lunyiriri lwa Kalute. Nva mu mutuba gwa Munzi. Munzirizanga abaana n'abazzukulu n'embalera. Nva mu ssiga lya Kawooya Bakazi Lwendo atudde e Bumpenje. Nva ng'omukulu wa kasolya kange ye Kasujja e Busujja. Omubala gwaffe guvuga tutu lifumita likyali tto bwe likola liyisa mwenge. Tatuula asulumba busulumbi. Mu lubiri ewa Ssaabasajja Kabaka ye Ffee wabula akayole. Ye Ffee bakalinda luzzi, ye Ffee abasawo era nga tuli babumbi. Ndi mwennyamivu nnyo olw'embeera etuuse ku jjajjaffe. Nze olw'okuba nga ndi wangeye mu Buganda, singa obaako n'omusango gwonna ogw'ekika nga weetaaga ogutwala ewa bajjajjaabo oba ew'omukulu w'ekika, abakulu b'ekika abo bagenda ne beebuuza ku bakulu b'ebika ebirala ne bababuulira engeri gye basalamu omusango ogwo. So tuli baluganda. Embeera eriwo mu ggwanga ya kiyongobero, ya masasi. Jjajjaffe yakubiddwa amasasi abatamanya ngamba, era baakwatibwa ne battibwa. Abamu baagenze n'ebisago, omu yagenze apookya. Tetumanyi oba anaawuna. Naye ekibuuzo, ani yabatumye? Tulabako bwe bateeka mu kkooti okusalira okutta Naagirinnya. Naye ekibuuzo, ani yamutumye? Twalabako bwe baakwata ku lwa Kaweesa. Ekibuuzo, ani yamutumye? Ani atuma abantu bano okutta abantu? Ani atuma abantu bano okutta abantu? Bw'oba okutta eyatta Kirumira, lwaki aba yamutta? Obusungu bwali buva ku ki? Ani yamutumye? Ani atuma abantu? Kale tukutta Abase, naye ani abatuma? Tukutte Eyasse, naye Eyasse tumaze omukwata. Ani atuma abantu bano? Nga takakwata pressure okuvvoola Kabaka. Ono bamulumbye n'amasasi. Ani atuma abantu bano? Ani atuma abantu bano? Bannange. Kati nno nze mbadde nteesa bwe nti. Nze ndi musajja mutabaazi. Ndi musajja mulwanyi. Nva mu lulyo olulwanyi. Bajjajjange baali balwanyi ng'era batabaazi. Nga kizibu okugenda ku lutalo ne bataluwangula. Naye ekintu kyonna ekikuyamba okuwangula olutalo okikozesa. Ekintu kyonna ekikuyamba okuwangula olutalo okikozesa. Mu Buganda muno tulinamu abasajja abasawo Abaganda n'abakyala nga basawo Baganda. Omuntu akwata ababbi. Akwata ababbi. Ng'owa eddagala likwata ababbi.
ebibbe ne bikomawo. Oyinza otuwa ku ddagala erikwata abatemu. Oyinza otuwa ku ddagala erikwata abatemu. Mu Buganda mulimu abasajja Abaganda. Ng'omuntu n'aba yabula emyaka 12. Bamuzuula n'aba ba yafa. Azuuka. Naga nti nafiire eno. Tuyinza okukwata ku bantu abatta abantu. Tukozeseeko tukozese ku kkubo eryo. Kubanga wano eno. Ku poliisi kiyinza obutasoboka. Kubanga bonna be baali bakutte tebagambangako nti olwo twamukutte ye yatta gundi n'eyamuttanga gundi yamutumye. Kubanga ogenda olaba asse omuntu muyaaye ali awo bambi nga yatumiddwa butumwa naye ani amutuma. Bajjajjaffe mu Buganda tulinamu abasobola. Omutako oyo nga tannaziikibwa mukoleko emikolo emituufu. Bini ojimanyi. Mumukoleko emituufu. Emituufu. Abakoze ekintu ekyo bajje. Nze manyi mu Buganda mulimu. Nze manyi mu Buganda mulimu. Okwesanga ekintu kyonna okuwangula olutalo. Waliwo kati ekitandise oyo ayinza okuba guddewo kiggula luggi. Mujukire nga batandika okutta bamasheeka tebatandika kuseeka omu ne bawera. Bwe batandika okutta abasigale tebatandikira ku omu ne bawera. Kiyinza okuba nno kiggula luggi. Kiyinza ova kwoyo ne kigenda Katikkiro. Kiyinza ova kwoyo ne kigenda Kabaka. Anagoba ku nswaga mba toli omulalu. Ng'onotema omuvulo ogusengula engundi osooka kusima mirandira. Twandirabanga waliwo ettaka eribadde liganya okutundibwa. Twandirabanga waliwo abadde ekise mu kutunda olubiri olumu. Ng'ali Mmengo. Nga baagenda odduguza bakulu. Ne wabaawo eyeekiikawo. Tulina okuggyawo abantu abakulu. Tuzzeewo abato. Kubanga bw'ogenda omuzukulu asobola okusikira. Wa myaka 6, 8, 10. Bana abakulu bwe bavaawo kino kivu kiyitawo. Kyonna ky'osobola okukola okuwangula olutalo okikolanga. Bajumba aligaweesa wano muliwa. Kubanga nze togenda kumpa ddagala ly'amagezi kuwangula kiraasi ng'abaana bo basemba. Togenda kumpa ddagala nti omwana wange abeere mugezi mu kiraasi nga yakulembera ng'ababo basemba. Waliwo nno nze kye ndaba mwe kye mutalaba. Waliwo ebitundibwa naye nga waliwo abakulu ab'ekiisa bagamba kama mbaaya na mbaaya. Waliwo ddiirwa eriwo. Abataka mwenyweze. Bajjajjaffe abakulu b'obusolya mwenyweze. Gwe bw'oba omanyi nti osimba ensonga ku ggumba n'ogamba nti kino kyakolebwanga bwe kiti. Wenyweze. Ekiri atabaala naye yasigadde wakaki mutaayiza. Mujjukira bwe baalumba gundi jjajja waffe ow'Embogo Kayiira Emuguru. DPC oyo baakyusa mukyuse eyamukuba ttiyaggaasi.
nga tayina kyakoze mu bateberezebwa okubanga Bobi Wine agenda kugendayo. Ne bamukuba ttiyaggaasi. Dipiso oyo bakyusa mukyuse. Mujjukira nti wabaddewo olusozi olutundibwa. Anti omuntu wamala ffa muteekawo ebigambo bingi. Ye investigator, investigation yebera bwetyo. Babuuza asembyeyo kwogera n'ani, bayogedde ki. Ani abadde amuwala naye tewabadde. Abadde yeetaba mu ki. Obuvunaanyizibwa bwe nnyo bubadde ku ki. Ye bannaye mu lubiri wa Ssaabasajja. Ng'ovudde okuba omukulu wa kika. Ssaabasajja abadde amutikka buvunaanyizibwa ki obulala. Nze nno mbadde ngamba. Nga bwe twabuuzanga edda nti bulade. Leero tebulade. Temukkiriza busajja kulaala. Temukkiriza busajja kulaala. Wano batandise tukwata. Batuyingidde omulyango baagumenye. Bali mu ddiiro. Naye oyinza okuba. N'ebisumuzo by'omu kisenge wabirabidde mu ddiiro. Ng'ekisenge tewakisibye. Oyinza okuba ne dokumenti zizo zonna tewaziteeka mu kisenge waziteeka mu drawer eri mu ddiiro. Batuyingidde. Obusajja temubugamba bulaale kati. Obusajja tebuddamu kulaala. Ebyatu kivumirira biveewo. Kivumirira nnyo enkola eyo. Abatusingako. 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 Mukumanya n'okutegeera. Mwandibadde mukola kimusinga okubanga mutegeera. Simanyi bwaki n'ettaka mu Buganda likyatundibwa likyabbibwa ng'abasajja mmwe n'abakazi mmwe ani yayiye omusaayi mbaana. Ani yayiwa omusaayi mbaana? Ani yayiwa omusaayi mbaana? Eno message egenda eri abakulu b'ebika. N'abakulu b'ennyiriri. Abakulu b'amasiga. Ne bajjajjaffe ab'ebika. Nga ffe tulina jjajjaffe bakazi lwendo. Emmundu ze mulina muzikozese. Emmundu ze mulina muzikozese. Embogo weba ekulumba ekozesa jjembe lyayo. Empologoma ekozesa mannyo na njala. Embizi ekozesa mumwa. Tekozesa bigere naye tengegalina. Engabi ekutumiza amayembe. Abajjajjaffe mutandika okukozesa emmundu ze mulina. Tumanye emmundu ezo bwe ziba tezikola. Emmundu ezo bwe ziba tezikola tuziwangulule. Muleme okukuuma ebimundu bwe bibookisa ebitakola. Mulimu okukuuma ebimundu mu bibookisi ebitakola. Bajjajjaffe abakulu b'ebika. Kiyaka nkyogedde mu Luzungu. Mukozese amafumu ge mulina. Kye mmanyi bajjajja b'ebika kati muzzeeyo mwebase.
Muga mbaba na ichi tuse kumuna fete tutegede jichi. Abade na impala na kumirimu. Abade na chino. Chino chiri ya atabala. Buganda bajiria. Buganda techi alimu sajja Muganda. Ategere keka imiri dena ganti kati ono musajja Mugaga. Nga wawele haba sajja wawele kumi. Nga bagaga. Nga baga nti kati wano government niwewa tetu yambi. Obwa kabaka wa Uganda. Obwa Uganda tuinzo buwa budget ya fene. Financing. Netuji financing. Tibali uwa mbuganda. Wakuba mwete mulaba. Wakuba temulaba. Tibali uwa. Awali ya basaji angaba wafamunu bako nereyo bambi. Waluoche muta laba. Nesi genda kuchira agaba talaba. Bajaja fa abakulu w'obusolya. Abakulu w'amasiga. Abenyiriri n'emituba. Ne bajaja fa abebika. Nze ndaba amafumu. Chiyaka gata laga. Amafumu gata laga. Amafumu gata laga. Buganda terumbwa. Buganda terumbwa. Buganda terumbwa. Buganda terumbwa. Munetegereze bulungi mu abandaba. Nze kawoya. Neddirangeyi. Mama wange naso zimiri. Kanyola ndu wange yedira njovu. Ndi muzukuru wakati mwa posi ya naga. Mide singo. Mitiana chikongi. Narugamba. Muzukuru wa Simeoni na Samba. Muzukuru wa mkare kambuku. Buganda terumbwa. Buganda yerumba tene wangura. Munonyeze kubali barumbi wa Buganda. Buganda terumbwa. Tutu walo kunyelwa. Ono kusasida. Abako. Nabe mikwano. Nabe nganda. Walo kufuwa kwa jajafe. Na ye. Jajafe to umula mirembe. Kubanga togenze mirembe. Jajafe, lwe mwa. Tomula mirembe. Kubanga ne jogenze. Togenze yo mirembe. Madensa vannangi. Kala inzo kubanga atulia. Nga murogo nyo. Nenda gana yaba yalefuna. Fete tumuroga. Tumufune. Baga amantiri nda buche. Ngo uwa siya rumwa. Sidu kilina nduru. Nga gwechiri ya si uwa. Nga gwechiri ya si uwa. Zengamba mwandi kumye, mwandi tade enkumu yoto kuba. Echizikiza chise mbele de. Na yewe china asanga uo mulio. Chadide watali mulio. Igwa wange emyoyo ku nsi kuno lwaki towangula mu amagezi abantu abatta abantu ne tubalaba.
Gwamanyo muzingo gw'ensi eno we yaguzingira. Yazinga obulamu bw'abantu bonna, lwaki tobuzingulula ne tubalaba? Jajja ffe towummula mirembe, togendedde mirembe. Mwenna be baabagamba muwummule mirembe, towummula emirembe. Mwenna abaalwanirira Obuganda buno temuwummula mirembe. Eno ye ssaawa tuzuukuke. Abazzukulu ba Buganda, eno ye ssaawa tuzuukuke. Tekyali firimbi ndala. Eno ye ŋŋombe, tuzuukuke. Mwebake, ffe abazzukuse katutandike okulwana. Mulinde results.